Ewa mukwano gwange enkula musiza nnyo yonna gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula wamu n'olutimbe olwa KSO. Amakya malungi kkiriza nga kwagalize naddala g'olunaku mukwano gwange olwokuna ate n'okuba nti nkusiima olw'okukkiriza kubanga obudde bwawukana abamu baagala gerengetanya obaoliawo nate ebiwanga byabwe bebake abamu bwakacabuki ate abamu bwafuuse edda bwa misana bali bize bakola naye ate eky'okugoberera KSO ekyo ne mukkiriza akibeere ensonga mukwano gwange ffenna kwe twegattira olunaku olwetukkiriziganye mala okuba nti ntandikirako mu nsonga z'abasajja b'eggwanga lya Amerika wamu ne bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri kaweefube gwe baliko ensangi zino si mulala wabula yoyo ow'okutunuulira engeri gye bayinza okuba nga bafaafagana n'omusajja ow'eggwanga erya Iran. Ajjukira ntuli mu nteekateeka ez'okulaba butya Iran bw'erina okubanga esasulira ezzambi ali yatuuka okubanga ekola jjo ly'abalamu okulumba eggwanga erimanyiddwa ng'erya Isirayiri. Abasajja mukwano gwange olunaku olwa jjo gwe yabadde nange akawungeezi n'akutegeezezza ga musajja mukulu amanyiddwa nga Netanyahu abwe yatuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange yeefukulula n'asazaamu obugenyi bwa Yowav Galanti defense minister w'eggwanga lya Isirayiri bwe yabadde agenda okugendako wali munda mu ggwanga lya Amerika. Anti nakutegeeza nti Yowav Galanti yabadde alina okugenda asinka ne basajja bakulu abakulembeze ba Amerika omuli defense minister bw'atyo nno Lloyd Austin era nga bwe kiba kisobose yabadde alina okubanga yeevumbamu akafubo n'omusajja mukulu amanyiddwa nga Biden wabula ng'ate mu ngeri y'embano bennyini ab'amaka g'obukulembeze bw'eggwanga lya Amerika baabadde batuuse okulemesa musajja mukulu Netanyahu okwogerako n'omusajja mukulu amanyiddwa nga Biden. Biden kyakuzi n'agamba bwe mbanga nze nga Prime Minister w'eggwanga lya Buyudaaya nga sobola kwogera ne Biden akitegeeza ne defense minister wange tekyetaagisa kugenda n'olwekyo naawe togenda bwe balifuna akadde okwogera nange oligenda naye kati tosaanidde kugenda era bw'atyo n'asazaamu obugenyi bwe. Kino nno kyawaliriza amaka g'obukulembeze bw'eggwanga lya Amerika okuba nti gapapala ne basalawo okukola enteekateeka namutayiika ez'okulaba nga lwakirika bwejjumbiro ono Netanyahu afuna omwaganyo kubanga bw'atyo ayogerezganya muko ne Biden. Kankutegeeze mu butongole nti bano boogedde era nga tutegeddeko mukwano gwange gwe atugoberera nti eddakiika zibadde 30 ng'omusajja gwe bayita Netanyahu ayogera ssaako ne Uncle Biden era nga mu kwogerezeganya kuno tutegedde nga n'omukyala Harris Kamala naye bw'atyo mukwano gwange akubadde mbulambalamba. Okwogerezeganya kuno njagala nkujjukize kwetooloolera ku butya bwe bagenda okutunda confrontation with Iran nti omusajja w'eggwanga lya Iran yatulumba naye tugenda kubanga tubiisa ne tutya naye abwabanga yatukola ekyajja bwegiri tuyinza kubanga tukikkiriza akigende bugenzi bwekityo tulabe bulabi bwe tutyo ng'omusajja ssebo ayongera okutulabisa mu nsi yonna ayongera okubanga atuswazaswaza tuyina okubaako kye tukola ekirabikako okulaba nti omusajja naffe tugezaako okubanga munnange tumunyigiriza kale nno gye butuukidde kati ng'ebitontu ne bitwakamala okubanga otegeddeko ebibadde mu kafubo kano mubaddemu omusajja gwe bayita Uncle Biden okutuuka okubanga bw'atyo ayongera okukikkaatiriza wamu n'okubanga asuubiza ironclad support for Israel amugambye nti munnange ekikwatagana n'okuyikuyirawo omubiri eyo ensonga nkulu nnyo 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 era kimanye nti na buli kyonna ky'ogenda okubanga bw'otyo oyingiriramu newankubadde tuyinza obutakkaanya ku bimu wabula ekyokuba nti yo oteekeddwa okulumba ekyo tugenda kubeera bumu. Joe Biden has reaffirmed the unclad support for Israel during a phone call gy'abaddemu n'omusajja mukulu Benjamin nga wakati mu mbeera eno gye tunuulira olwaleero tulaba Lebanon atuntumuka muliro Gaza ayongera kubanga atuntumuka muliro ate nga n'omusajja w'eggwanga lya Iran ayongedde okubanga bw'atyo aguma omutima. Kankutegeeze nti essimu wakati w'abakulembeze bano abiri tutegedde etambudde okumalidde kikazibadde 30 era nga yessimu yaabwe esookedde ddala okubanga bwetemanyibwako gye basobodde okubeerawo ku lukomo okuva mu mwezi ogw'omunaana bwe kiba nga badde boogerezeganya kubadde okwogerezeganya okubadde tekujja mu mawulire naye kuno kwe kukyali okusoose
kwegamba mu bbanga eryo okuva mwezi mukwano gwange ogw'omunaana. Kale no White House etegeeza mu statement nti Vice President Harris Kamala ono nako olwaleero nga yeegwanyiza okubanga bwatyo ajja mu ntebe y'okulembeza eggwanga lya America, naye phone call eno sebo mukwano gwange agibaddemo. Kati wakati mu kujibeera kitegerekese naye eddoboozi lye liwuliddwako ng'ayogera n'omusajja mukulu amanyiddwa nga Netanyahu, yadde eddoboozi no libadde ettonotono nti teriwangadde ebbanga ddene. Abamu basuubidde nkyandibanga okubiteekamu Harris Kamara kubadde kwagala kweyambisa mu kisa guno ogezaako okubanga lwakiri balaga basaka sapooti okuvaako mu Jewish community mu ggwanga lya America, okulaga nti okiraba ne Harris Kamara anti naye agenda kubeera ne sapooti eri unclad eri bannaffaabe eggwanga lya Israel, n'olwekyo mukibeeremu. Kaakati omwogezi w'amaka ag'obukulembeze wa America Karine Jean-Pierre oluvannyuma avuddeyo n'atukakasa nti okwogerezeganya kuno kubadde direct and productive, abakulu ne batuuka okubanga Bakkaanyizza wakati mu kuyambagana nti ku ky'omusajja w'eggwanga erya Iran eyalumba Israel, Israel bw'etuuka okusitula nayo egenda erumba abasajja b'eggwanga lya Iran, abasajja Bakkaanyizza nti ne America eteekeddwa okubeera wamu nabo mu kintu kino abasajja bakulu kye bagenda okubanga bayingirira. Bannaffe ab'eggwanga lya America baamala dda okusuubiza to ensure that Iran would face severe consequences for the attacker. Kati omuyudaaya abagamba nti ng'emwaki tusuubiza n'ensi yonna n'ekiwulira obudde bwe buno okutwegattako okulaba nga kituukirizibwa, omusajja gwe bayita owa Iran atuuka okubanga bw'atyo nno asasulira ezzambi eddene lye yakola ku nsi yaffe ey'Obuyudaaya. Baatuuse okubanga bababuuza oba ddala abasajja bana supporting Israel strike on Iran's nuclear facilities, Biden n'agamba the answer is no. Ekyokuba emabega wa Israel okuba ezo nuclear facilities ekyo nedda, ebisigadde tujja kuba wamu nabo, naye ekya nuclear facilities ekyo tugamba nti nedda tetwagala te kusajjula mbeera okusuuka we tuyinza okubanga obolyawo tukoma. Wabula tugamba okusa ku mawulire agafuniddwa ng'omukulembeze eggwanga lya America yasuggestinga nti fenga America tuopozinga bombing Iran's oil fields, agamba nti ebirala bingi tunaba kubanga tubikkanyako n'abasajja b'eggwanga lya Israel. Newankubadde tusuubira nti in future nga tebannaba kuteeka kino ekya retaliation mu nkola abajja considering obulio advice gye tugezaako kubanga mukwano gwange tubawa. So the Israelis have not concluded what they are going to do. That's under discussion. Tebannaba kubanga bakimaliriza. If I were in their shoes, singa mbadde bo, I would be thinking about other alternatives than striking Iranian oil fields. Nandibadde ndoza ku bifo ebirala eby'okubwatula munda mu ggwanga erya Iran, wabula sinzi za mafuta nedda baba si nuclear facilities. Ekyo kigenda kubanga kireeta obuzibu kubanga nawe rabayo buli lwogamba nti kolumbe oil fields, ekyo kijja kubeetera nate oil prices soaring across the world, which could prove costly for Harris ahead of the November 5th election. Kigenda kuleetera obuzibu oyo mukyala Harris Kamala okumatiza Abamerika nti bannange mulaba omulimu gwe twakoze, mulaba mafuta bwe gewanise, kati mubonaabona lwakuba ffe bannademocrats kati nawe tukyatuuse mukwano gwange olwaleero. Nsuubira okuba nti okyali fiiti bulungi ng'ogoberedde olutimbo lwa KSO, yenze nannyini waka maze okubanga bwe ntyo nnyongudde ttiimu okusobola okubanga tukutambuza amawanga.